Those in favor say on the contrary, nay. The ayes have it. Musawo etaweze n'emu Palamenti ebadde emaze okuyisa embalirira y'ennyongereza ya 2017 okuyimirizawo emirimu gya gavumenti egy'enjawulo. Embalirira eno esoose kutwalibwa mu kakiiko akavunaanyizibwa ku mbalirira okugyekenneenya, kyokka Palamenti eyawamu terinza alipoota okuva mu kakiiko abaka abamu kye beemulugunyizzaako. Madam Speaker, coming here the minister to make us look so shabby, it was really not so fair at all. Madam Speaker, as a committee, we had processed. I had a minority report about that. But all that was not given opportunity just because of the time. Madam Speaker, we will continue to improve in the circumstances. Because supplementary, I cannot know when a supplementary will come. But I will continue to improve. Eguro bagirese ku speed ni bagamu gende mugitunulemu tugitunudemu tubaletere report kubanga ekisindisa ebintu mu committees wali abatono kubuza bibuzo byonna mutasobola kudira mwali kati ebibuzo byetwabuzize ne answers twafunye tusinkanye ne minister Katumba ne tusinkana aba UPDF kati byebogedde babaka kati babiwulide ne ati bayisizza supplementary mu mbalirira ne nsimbi obumbi nkaga mbona ziwereddwa amajega UPDF okwongera okulwanyisa abayekera ba ADF Congo mu bikwekweto ebyatuumibwa Operation Shuja. Wabula abaka abamu beebuzza ensimbi entuufu ezeetaagibwa mu lutalo luno oluvannyuma lw'okukizuula nti waliwo obumbi obulala obusoba mu 8 obusabiddwa mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja ku nsonga y'emu. Mu kulwana okuli e Congo tetubiwagira era tetubyagala. Sente za kwewola era gavumenti webanga okwewola kyesinza okwagala yeewole sente eziteeke mu kusasula abasawo bebali bagobye ku mulimu abruptly abasawo ba COVID na guno guwaka tetufunangako ene okubulirwa okulamba okufu nti amagye gano gali wano strategy eri bweti program eno operation eno egwadi kubanga katuli awo tetumanye bagenda kubeerayo olubeerera oba bagenda kudda ebyo n'ebyo tuba twagala okunyonyolwa nga Parliament amagye ga UPDF era gaweereddwa ensimbi endala 2017 nga zaakulwanyisa bamukwata mundu abanyazi b'ente Karamoja. Mu mbalirira eno era muteereddwamu ensimbi endala 2,200,000 nga ziweereddwa abasiraamu wansi wa Uganda Muslim Supreme Council okutegeka okulonda. Aba Fort Portal Catholic Diocese baweereddwa 1,000,000 n'aba Greater Nkole Diocese obukadde 6,000,000 okutegeka olunaku lw'abajulizi e Namugongo. Ndi musanyufu lwa nsonga eggwanga lino mu moto yaffe egamba for God and my country. Kati ebya Uganda matters oba ebyabajulizi bikwata ku moto yaffe for God. Ate ffe ababaka tukolera Katonda n'eggwanga lyaffe. Katonda kubweba nga lutuuse nga lwakulamaga abantu okusinza okujikira abajuliza abafa nzendoza nti ez’essente ntuufu baziwa nkole etegeka omukolo gwendo mu maaso. Ndabyemu mufti mubaji bamuwadde essente agenda akondakiti ng'okulonda kwa Supreme Council. Ffe ab'ekibuli banaatuwanafe ogenda okulonda Supreme Mufti. Ssente za gavumenti zaafukadi nga zigenda okulandinga private religious institutions. So ninze business committee lwenaatuula Speaker tunyonyole eno mata yazze etya even n'okutuuka ku oda people speed kwejjidde ebadde enkambo nnyo. Mu nsimbi endala ofiisi ya pulezidenti eweereddwa 8,600,000 amaka ga pulezidenti 2,770,000 minisitule y'ebyentambula 2,500,000 emisaala gy'abakozi 2,500,000 gavumenti ez'ebitundu 2,500,000 n'ensimbi endala. Minisita ombezo w'ebyensimbi Henry Musasizi ategeezezza Palamenti ng'ensimbi ezigenda okuyimirizaawo embalirira eno bwe zigenda okwewolebwa okuva munda mu ggwanga. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi.